Emigaso ya Taaba Omuganda. Muganda wange kufefe na tuina smartphone. Era tusereza. Na ila iti eva mu smartphone. Etuluwa za amaso. Amaso na katanu kukubanga gakuruma. Nigabi ya langa gakosewa. Gavamu amazi. Oba gavamu ugundi. Gavamu amaziga. Amatono tono. Obotu ziga. Ototono tono. Nenga byonna bivudde ku smartphone. Ate nga tusobola kubeera nga toyina smartphone. Tusobola kubeera nga toyina computer. Baganda banga basinga bakolera mu office ziri mu computer ku machalwe guro. Abeera ku computer kumpi saa 12. Agenda okomekereza nga afunyemu obuzibu bw'amaaso. Amaaso gatandise okubeera nga gamuluma. Ne batandika okumugamba tino gamazimu ogenda kubeera ng'oyambala galubindi. Naye nga ne galubindi zibagenda mu atazaagala. Zisobola okumuleetera endali. Muganda wange ngenda kunnyonnyola emigaso gya Taaba ng'ate gikuyamba. Naye mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange eyakanneeyungako nkusaba subscribing channel yange era ogigabire ku mikwano gyo babeere nga bayiga wamu nange oba naffe. Taaba ono Omuganda ayina emigaso mingi. Mukutandikira ddala awunya infection. Ekyokulala awunya ekisu ekiri wansi. Ekyomukyala. Mwabakyala abawunya. Era Taaba Omuganda ono. Ajja obutwa mu mubiri. Era ajja obutwa mu mubiri gw'omuntu. Nga wangendo kunyonyola. Mukutandikira tutandikira kukuwonya amaaso. Kuba ekizibu kino fenna fenna abasinga tukiina. Bw'obeera ng'olumwa amaaso. Nga gakusiwa. Ogenda funa Taaba Omuganda ono. Omufumbe bulungi. Bw'omala omufumbe obulungi. Mukenenulemu amazzi g'ofumbye. Bw'omala mukenenulamu amazzi g'ofumbye. Gateeke mu kintu ekiyonjo. Tandika okubeera nga oganaazaamu Taaba ono gwe tufumbye. Kumacha n'olweggulo. Kumacha n'olweggulo. Wezina wele na kuunganya kutano, sina chinji wiki, ogenda kubowonye. Ata gugwe Muganda wange, aina infection zinga gomuntu. Taaba ono Muganda, osobola okumutawaza wansi ng'ogasseemu ekibwankulatani ne kamunye. Ngambo omukyala. Ng'osiibwa wansi. Oyina ekisu wansi wo. Ng'era w'obeeranga oli awo. Ogamba gamazima, msajja wange gamazima, ngani na mwe chinyanja chiwunya wansi, atenga sinaba kulia binyanja. Ogenda funa Taaba Omuganda ono, bumalo mufuna. Mufumbe, ngukasemu kamunye, nechivu wankulata. Ongatile muko, nini nabugira, aletemu haka uo wako, kwa nabugira ina haka uo waka lunje. So that tubeera tutawaza wansi, obuuka tubutte. Era nawe kumachano oluggulo, kumachano oluggulo, buli woyagala ogenda okukola susu oba kugenda okufuka oba okukojoba ng'ogenda otawaazaayo. Muganda wange kugwe ate alumiziddwa omusota gukulumye naye eddwaliro liri wala. Treatment gy'oba otandikirako w'obeera nga Taaba Omuganda kuba fenna fenna ku mpya zaffe oba ku njigya zaffe twasimbanga Taaba era w'abeerawo. Ofuna ebikola bya Taaba nga si bya nsobi tugeze bibiri n'obiyenga n'obinywerako amazzi bigenda kusabulula obutu obwo buleme kutambula mu mubiri ate nawe nkukubiriza era omalo biga yagenda olaba omusawo mu budde obutuufu naye treatment etandikirwako nga yo oba onfunye bulungi era Taaba Omuganda ono osobola okubeera nga omufumbye n'ogattamu amanda n'osekula amanda n'omufumba in case bakuwadde obutwa ng'olidde emmere ya butwa oba ng'olidde ekintu nga tokyekakasa bulungi kya butwa fumba amanda gano ng'ogasseemu Taaba obeere ng'obinywa byoze munda obutwa bufulume. Muganda wange amanya bampita Dr. Kansi ntunda eddagala lya amazzi g'ekyala. Eddagala lya amazzi g'ekyala nabaga mazibe naku bbiri. Ng'esamulanga mu Nyarwanda ng'ekola naku bbiri. Oba ofunye amazzi treatment ya weeks bbiri. Ntunda muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina ne bakoyita omuzinyi w'emmana lufuule. Ng'oyongera munda. Ng'era owoomerera n'okuwoomerera. Mulimu abasajja abatawooma Muganda wange. Nga n'omukira gwe tegukanga. Badange tulunge
obusajja bwaffe bubeere nga busobola okukanga. Ekyokulala, ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo eby'omuddugavu, ebijjako oluwumu, ebijjako olusolo, ebijjako binnamakula, ebijjako ebipimpa ebyo ebibakuba. Weyerusaako kko naye n'ofuna obutolo bw'ojjo bwa wayite, nalwo lubijjako. Muganda wange, ntunda ekyogo ky'okuweebwa, bannyinaze bangi babazanira bwereere. Omusajja n'amukalakata n'amukalakata n'amukalakata, wallahi neeza paadi n'agaana ozzimuwa. Namuwa 5,000 nga za transport nga tamutaddeeko extra ya pad atenga obukyala bw'abakazi buliwo okulabirira kuba buli expensive kuba munnange ogenda okomekereza ng'omukazi abadde avuddewo nga mulamu olweggulo ng'erwadde wemala okulwala ogenda okomekereza ng'alina ojjijjanjaba. Era ntunda eddagala erikomyawo omwagola munnaku mukaaga zokka, era ntunda eddagala kuggwa ayagala okwanjulwa, ayagala okukuba embaga, ayagala okufuna omusajja omugagga, era ntunda eddagala muganda wange era supaloko bawanga abaliga nnyo, mukyala wange sikyamutegeera, azungazunga nnyo obudde bw'ekiro gye sitamanyidde eyo. Muganda wange n'eryo nditunda. Ntunda eddagala erisika ebigaaga, era tulina basenga abasika ebigaaga abasomesa abakyala engeri gye basobola okukwatamu omwagalwa we. Era nammwe abaami tulina bakojja basobola basomesa engeri gy'osobola okukwatamu omukyala wo, engeri gy'osobola omutuusa ku ntikko, sitayiro ez'enjawulo, era tukansolinga abafumbo bombi. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe wali woofiisi zaffe. Akuume atakuumira mpeera, Mukama Katonda Lugabaga agabirire enfunzi abangabirire ebirungi.